taxi Isuzu RF neka bangaliyo bagiite double cabin tezenyigidde mu kabenje kana akagudde ku kyalo kiwawu awagwa akabenje akala ku lw'okwirirwa wiiki ewedde. Ezira Campinas Kironge nga mutuuze w'ekyenjojo yafiiriddewo so nga mubalumiziddwa mubaddemu n'abaana era nga bonna bali mu kujjanjabirwa mu ddwaliro emitiyana. Omu ku basimattusa akabenje kano n'ebisago atubuulidde engeri akabenje kano gye kazzeemu. Kati waffe owa takisi alwanye nnyo asibe emmotoka n'egendera ku ddabo kabini ng'agendera ku livwati ng'agisindika. Kati ono wa ddabo kabini nakka wansi waddabo kabini bwasse wansise nga tuli kulibwe tuti driver nga tumugamba Pawulo lwana nnyo nga bwe tukoola Yesu. Okusinziira ku poliisi kano sike kabenje akasoose okugwa mu kitundu kino. Accident eno evudde mu bulagajjavu bw'omugenzi. Yasazze ekkubo n'agenda okweyamba n'addamu n'agisala ate n'ayimirira mu kkubo nga yaloza abadde amazeyo ekkubo.